executive director wa Kampala nokutusa kati agani okutua embalirira ya sente billion 288 eza dollar. Olunako olweggulo bakansala mu lukiiko lwa KCCM mu Kampala. Bavuddeyo ne bawa ssenkulu w'ekibuga Kampala nsalisalewo alutuula lwa 15 omwezi guno okulabikako. Abawe ensaasaanya n'enteekateeka y'ensimbi obukadde bwa dola za Amerika 285 ezeewolebwa okukola enguudo mu Kampala okusinziira ku kitongole kya KCCA. Enguudo zino ezigenda okukolebwa za kubanga zonna zenkana kilomitaazi 7 nga ziri ku mutindo gwa nsi yonna omuli eziriko obutale ezitwala emmotoka eziwerako omuli kaabuyonjo n'endala nnyingi. Olwalira abatuuze mu Kisenyi Mmengo nga bakulembeddwa mu kansala waabwe Maria Munnansamba. Bemulugunyiza ekitongole kya KCCA olw'okuyiwa ettaka mu kkubo ate ne balirekaawo. Lino kkubo baliyita Kisenyi Deni, lyerimu ku main roads ezingira ekibuga Kampala wakati eyo. Bagala ekkubo balitukolere, ekkubo bbi nnyo. Kati bano baleeta pulesi emmotoka ne bayiwa ettaka. Tetukyasobola kufumba kawunga, ebintu byonna ebitabo by'abaana byonna byayonooneka. Embeera gye tulimu mbi. Kano akantu katono nnyo kajja wali ewa maama gyolokka kubawaali. Lwaki tebaatukakola? Ate nga baatugamba twali tugenda kwekalakaasa emabegalwanangeekuba tugenda kikola. Ekkubo bbi nnyo, twali tulowooza nti oba baliisa ettaka bagenda kikola, naye ate ettaka ne bajja ne balisaasaanya olw'ebinya. Naye kaakati tulina obuzibu bwa accidenti eggulo baatomedde abantu bana. Bano bagamba nti kati enfuufu ebononedde buli kimu nga n'amaduuka gaabwe tegakyalina abaguzi kuba buli kimu kyajjula enfuufu. Nyonyi enfuufu gy'abalowooza fenna tugenda okuva wano okutuuka okuddayo waka nga fenna tulinga abava mu nnimiro enfuufu. Newankubadde ng'okuteeka obugulumu mu luguudo si buvunaanyizibwa bw'abatuuze, bano bategeezezza nti tebajja kulinda kulaba mirambo. Nze n'abatuuze bange ab'Emmengo babadde batuuse ku ekisitenti nga baagala kwekalakaasa, naye ne tutuula wansi ng'abakulembeze ne tusala empenda waakiri tusooke tuteekewo temporary humps. Nze nkikoze nga siri nginiya mutendeke kubanga temumpangako mulimu nga kitongole. So sasewo kutasa abantu bange benkulembera ng'ate be bantuma ne tusalawo tuteekewo temporary humps ziyambeko kubanga accident ze twakafuna. Kansala Nansamba Mariam agamba nti ekibuga Kampala tebakyetaaga nguudo ziyiriddwa mu ttaka muyite maramu. Mwatusuubiza Kampala takyali ku mutendera gwa kuteekwamu malamu. Lino kkubo baliyita Kisenyi Deni, lyerimu ku main roads ezingira ekibuga Kampala wakati eyo. Wabula ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka mu kwogerako naye ategeezezza nga bwe baasooka okukkakkanya ku mbeera embi oluvannyuma balyoke balikole. Otuuka ku luguudo lwe bakuwadde naye n'olaba nga lubi nnyo, okola kye bayita forward maintenance. Oluguudo lwe tusobola okuyitibwako naye nga tekitegeeza nti omaze. Kisaka ayongeddeko nti KCCS ekuba ebiraka wabula bakontrakita be bali mu kubiziba. Ekizibu kubanga bwe mba nga nze mukama w'omuntu nzaamulaga ekyokkola, kontrakita tasobola kuvaayo n'asalirawo ekitongole ekyetengedde ekitwala Kampala. KCCA buvunaanyizibwa bwayo okujja okulaba ku ground oluguudo lufaanana lutya. Kontrakita tasobola kutusalirawo mu twagala mmalamu ng'ate ffe tuli ku mutindo gwa kolansi. Wabula agumiza bannakampala nga ku luno enguudo eziwerako bwe zigenda okukolebwa ate nga za mutindo. Kyetuwadde ssente tukole enguudo nnyingi mu Kampala era mu myaka gino esatu Kampala egenda kukyukira ddala. Tulabe nti ssente zino gavumenti zetuwadde zikola omulimu ogusaanidde. Jamiiro mu kibi ky'abasinga yabaddeyo ku lwa Dota TV ya Masukkulu.